Haleluya. Kama ffe yeebazibwe. Nebaza Katonda abakuumye nga muli balamu. Mwebale nnyo okusigala nga mukyali bakkiriza ba Mukama. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tugenda kwongera okukwata ku kyama kye bayita ekkanisa. Ekkanisa kyama. Kristo kyama. N'abakristaayo balina kuba kyama kinene nnyo ekiri wakati mu nsi. Netiwaaka yetusalirawo obudde bwe tutandika kati, naye temukitya, tugenda kutereeza lulungi nnyo netiwaaka. Twogera ku kyama kye bayita ekkanisa. Ekkanisa mu bulamba bwayo, ekkanisa ng'ekyama. Waliwo kye tuyita ekkanisa, waliwo n'abeeyita ekkanisa. Waliwo okweyita omulokole n'omulokole. Abantu abo babiri balina enjawulo. Waliwo guruupu emu okweyita ekkanisa n'ekkanisa. Guruupu ezo zirina enjawulo. So bassebo ne bannyabo, njagala tutambuze ekintu kye bayita kkanisa, nga buli we tukyogera twekebera yeffe oba tulinde balala. Ensi erinde balala oba yeffe. Ffe munnyo gw'ensi oba ani atabula munne. Ensi yeyeetaaga okubeera seasoned with salt, oba church yeyeetaaga okubeera seasoned with the world. Twetaaga kwetereeza. Ekkanisa nga yateredde esalawo kinene mu byobufuzi by'ensi, esalawo kinene mu byenfuna by'ensi eyo, esalawo kinene mu mirembe gy'ensi eyo, esalawo kinene ku mulembe ogw'abaana abajja mu nsi, esalawo kinene ku bulamu bw'ensi bwegenda okubaamu. Ekkanisa nga yateredde obulungi. So bassebo ne bannyabo, njagala kwogerayo maaso nga twogera ku kyama kye bayita ekkanisa. Mbadde nzija mbagamba ekkanisa mukazi, naye waliwo omukazi eyatutwala ebirowoozo. Omukazi eyatutwala ebirowoozo ye mukazi ali mu kitabo ky'okubikkulirwa essula 17 layini okuva ku esooka mpaka ku y'omusanvu. Omukazi oyo yatulya ebirowoozo, yatwala amagezi aga mukazi mujja we. In fact omukazi gwe batakwatagana gwe bayita church. Church nekwata ebirowoozo byayo n'ebiteeka ku mujja waayo. Omukazi owakubikkulirwa 17 olwo buli muntu yenna n'abeera okwo, ne tulobera ku kye tuyita enkomerero, era amagezi gonna ne tugateeka ku mukazi oli gwe tusoma, gwe twagala okutegeera, gwe twagala okumanya. Twagala nnyo eby'emagombe naye kizibu nnyo abaagala eby'eggulu. Okay. So twagala kwongera kwetegeera tufune kye bayita self realization, okwezuula. Ekkanisa omukristaayo yezuule n'ekkanisa yezuule. Matayo 11 ngenda kuvaawo, ngenda kusooka kusomera olunyiriri. Matayo 11:11 olunyiriri olwo nzize ndwogerako, naye mpulira nga lunkomeddewo nnyo okunogaanya ensonga gye njagala okwogera nammwe. Bayibuli egambye Matayo 11:11 ti ddala ddala mbagamba nti tevangamu abo abazaalibwa abakazi omuntu yenna asinga Yokaana omubatiza, naye omuto, ey'Oluzungu egamba the least, omuto mu bwakabaka obw'omu ggulu asinga Yokaana omubatiza. Kino Yesu yakyogedde, tebiriimu nti Pawulo yayogedde, tebiriimu nti obaani yonna ayogedde. Yesu yagambye nti ddala ddala mbagamba nti teriiyo n'omu ku bannabbi bonna, ku bantu bonna abazaalibwa omukazi asinga Yokaana omubatiza. Ebigambo bino nzize mbyogerako, naye mpulira okukyongera okukinogaanya mukitegeere bulungi. Si lwakuba nti ebyokwogera bimpeddeko, naye mpulira musingi munene, era mpulira bw'otegeera olunyiriri olwo amazima gennyini ogenda kutegeera nti tuli bubi. Nabagamba the first step to healing is to accept that you are sick. Eddaala erisookerwako ng'onoowona kukkiriza nti oli mulwadde.
bw'otakkiriza nti oli mulwadde tusobola kutandika ku ddagala, tolimanya, tolinoonya, tolikola research. Naye bw'owulira ng'omalira mu levo mw'oli tosobola, omuntu nga yamatira kamube mu bulamu buno obw'ensi nga yamatira ne sente z'alina tali stretchinga, tolimusanga ng'alina ky'ayagala akole investment, tasobola. Hati Bayibuli bw'egamba nti Yokaana Omubatiza teriiyo muntu yenna ku bantu abaazaalibwa omukazi amusinga. N'agaana naye ate bwe kituuka ku buno obwakabaka, bwe kituuka ku kkanisa, nga kituuse ku kyaki, asembayo obubi asinga Yokaana Omubatiza. Bwe bituuka ku kkanisa, omulokole asembayo okuba owa wansi asinga Yokaana Omubatiza. Kyokka ate Yokaana asinga bannabbi bali bonna be twalabye oba be tuzze tulaba. Ekyo Yesu yakyogera nga kiva mu kamwa ke. Nkubulira eyo statement eri mu Bayibuli, naye yatutuulamu bweti nga bw'ogitegeera obanga alinnye, you become a high mountain climber, you become a deep sea diver, you become, nkugambye obeera muntu wanjawulo bw'otegeera statement eyo, oba otandise okufuna ebbugumu ery'okubeera ekitundu ku kkanisa. Statement yiyo nyangu okukwata. Matayo 11:11 nga bwe mukwata 666 mu mutwe buli omu ng'agimanyi, nakino mukikwate 11:11. Matayo 11:11 agambye teriyo mu bantu abazaalibwa omukazi asinga Yokaana Omubatiza, naye bannabbi bonna, abantu bonna abaasooka, abantu bonna abali emabega wa Yokaana, Yokaana yabasinga. Kyokka omulokola asembayo okuba owa wansi ate asinga Yokaana Omubatiza. Ebyo mbibajjukiza bujjukiza kubanga bulijjo tubyogera, naye njagala kinoganya mbeeka ate kyengenda okutuusaako ku nsonga eyo obudde bunaaba nga bumaze. Ensonga zitandikirawa? Zivudde ku lunyiriri olusooka, nze nkuwadde lwa 11 naye nga ngenda olwo okuddayo ku lusooka era nkubuulire n'ensonga lwaki Yesu yayogera bw'atyo. Bayibuli egambye okuva ku lunyiriri Matayo 11 nti awo olwatuuka Yesu yamala okulagira abayigirizwa be 12 n'avaayo n'agenda okuyigiriza n'okubuulira mu bibuga byabwe. Olwokubiri, naye Yokaana bwe yawulira ng'ali mu kkomera ebikolwa bya Kristo, n'atuma abayigirizwa be okumugamba nti gwe wuuyo ajja oba tulindirire mulala. Yesu n'addamu n'abagamba nti muddeeyo mutegeeze Yokaana bye muwulira ne bye mulaba. Abazibe b'amaaso balaba, n'abalema batambula, n'abagenge balongoosebwa, n'abaavu b'amatu bawulira, n'abafu bazuukizibwa, n'abanaku babuulirwa enjiri. Akati Yesu bw'amaliriza ekyo, ng'olwo wuliriza Yokaana ali mu kkomera olwa desperation, asindisa abayigirizwa bajje bamugambe. Bwe bajja kati Yesu n'amugamba mugende mugambe bye mulabye. Baali tebannabiraba bulungi n'abibayitizaamu. Abalema batambula, abagavu b'amatu bawulira, abazibe balaba, abafu bazuukira, abanaku babuulirwa ebigambo ebirungi, abakazi baabwe abafu baabwe nga balamu. Amala okyogera n'agamba naye yenna alina omukisa atalina esittalako. Amakulu Yokaana yali amaze okwesittala, era olw'okuba Yokaana yali amaze okwesittala, Yesu n'abuuza bano be baatuma n'abaali bakuŋŋaanye, naye mwagenda kulaba ki mu ddungu? Fellowship mulaba bwe yabasalira obwereere, okuŋŋaana kwammwe mulaba bwe kwabasala, mwakima ki mu ddungu? Kulaba lumuli lunyeenya, kulaba bambadde zinekaneka, mwakima ki? Kyava ayogera olunyiriri 11. Abantu bonna baali baweddemu amaanyi ku Yokaana, ate n'abazzaamu amaanyi, n'abagamba buulira, Yokaana asinga bannabbi bonna. Excuse me. Yokaana asinga bannabbi bonna abaaliwo, n'agaanayo omuto asembayo, gwe bayita wano omuto asembayo, omulokola asembayo. Lwaki bwano Bayibuli y'Oluganda ekozesa muto ate endala zigamba the least?
lisiti aba alina omukisa ogw'okubanga agenda kutambula, kubanga omuntu ayinza okuba lisiti oba asembayo olw'okubanga yakalokoka, olw'okubanga yakabitegeera, olw'okubanga abadde talina basomesa. Bwe bityo ebyo ebifuula omukristaayo okuba lisiti oba okumufuula ow'omuluggya. Ensonga nnyingi factors. Ne bagamba oyo asinga Yokaana Omubatiza, ate Yokaana asinga bali. Kati ekyo mbadde nkikujjukiza nsobole okutuusaako ensonga zino. Mulowooza lwaki Yokaana Omubatiza ate asinga bali, ate ffe tumusinga? Omulokole asembayo okuba owa wansi, ate asinga Yokaana Omubatiza. Amusingira ki? Bassebo ne bannyabo, ekipimo kyonna kiri ku Kristo. Kristo kwe tupimira. Oyo ye measuring reed, oyo ye kyekipimo kwe bapimira. Era Kristo yennyini ayogera bw'atyo nga yeepimira ku ye. Lwaki Yokaana asinga bannabbi? Kubanga jjukira Yokaana asinga Nuwa eyabajja eryato nga teyasoma byakubajja. Yokaana asinga Ibulayimu jjajjammwe oba jjajjaffe oba jjajja w'abakkiriza. Yokaana asinga Eriya, asinga Eriya eyayita omuliro. Ovanga ku muntu ayita omuliro, ffe n'ebbugumu tetulisobola diyita. Yokaana Omubatiza asinga Musa eyayuzaamu ennyanja ate n'amazzi ne bagayingira. Asinga Musa eyatambulirwangako ekire, Musa eyatambulirwangako empagi y'omuliro. Yokaana Omubatiza abo bonna abasinga. Nti naye omuto asembayo, omulokole asembayo mu kkanisa. Awo wonna nzikaatiriza ku kigambo nti ekkanisa kyama, church is mysterious. Naye ekkanisa tennaba kumanya kikyeri, ekkanisa tennamanya makulu gaayo. Ekkanisa eringanga ekinyonyi ky'eggwanga kye bayita Uganda crested crane. Ekinyonyi kye bayita crested crane kya bbeeyi nnene nnyo. Sente zonna bwe zitabaako kinyonyi ekyo ziba nfu, ziba fake. Kinyonyi kya bbeeyi, sente zonna zaakyo. Ekinyonyi ekyo amagye g'eggwanga gonna, enkoofiira bwe kutaba kinyonyi ekyo oba ku mukono gw'ekyambalo ekyo, ekyambalo kiba feeke. Amagye ago tegaba ga ggwanga. Ekinyonyi ekyo kye kinnannyini ttiimu y'eggwanga. Nkugambye singa wabayo omupiira, ekinyonyi ekyo kye kyandirambudde. Ekinyonyi ekyo ki crested crane. Ŋŋaali ye yandirambudde ttiimu y'eggwanga. Ŋŋaali ye yandibadde nannyini magye. Ŋŋaali ye yandibadde nannyini poliisi. Ne bw'olonda enkoofiira nga teriiko kabonero ng'eringa ya poliisi, teba ya poliisi. Muve ku bino ebiri politiko bye bakwata enkoofiira mbwefaananyiremu sheepu eya I don't want that gasiya. Naye nkugamba ey'eggwanga eriko akabonero k'eggwanga, era ekigifuula ey'eggwanga kubeerako kabonero k'eggwanga. Akabonero kiŋŋaali. Ŋŋaali tamanyi bbeeyi ye. Nkugambye paliyamenti kuliko akabonero ka ŋŋaali. Ŋŋaali n'amala ava mu ttale ne yeezuula. Nkugambye afuna ekifo mu paliyamenti. Ŋŋaali Kawabe Makerere University era akabonero kwali yandibadde nannyini Major University eyo. Ŋŋaali gw'olaba alina amateeka agamuprotectinga kubanga y'omu ku bubonero bw'eggwanga. Omuntu yenna atta akabonero k'eggwanga bamuvunaana omusango gwa treason, bamuvunaana emisango, bamugulako emisango mingi. Ŋŋaali tokkirizibwa mutta, era nga wamusse omuntu yenna n'akwesibako asobola okukomya gy'akukomya. Naye ekibuuzo kiri, ŋŋaali ali aweya? Tekiri aweya. Ŋŋaali ali eyo alya mmese, ŋŋaali ali eyo ateega buteezi nsiriŋŋanyi, abeera mu bisaalu, ali eyo gy'awolomera, yasanirira oluviiri lwe naye tatumanyi. Nkugambye yasala Janet Cat, eyo gwe bayita ŋŋaali. So beautiful but dull. Ekinyonyi ekirungi naye nga kisiru. Simanyi na lwaki twalonda kinyonyi ekyo, kirabika bulungi naye kisiru bulala. Akati ŋŋaali takozesezza mikisa gye, ŋŋaali tamanyi bulungi bwe, ŋŋaali tamanyi bbeeyi ye. Era nga bwe mulaba bwe tuli mu Uganda, Uganda bagiyita Pearl of Africa. Ani yagituma Pearl of Africa? The Queen of Britain, the Queen w'e Bungereza. Queen ye yagituuma ekkula lya Africa. Uganda si ffe tweyita. Nga Queen amaze okolonizinga, Bungereza ekolonizinze amawanga mangi, nga batambudde mu mawanga mangi ne bakkiriziganyiza wamu nti Uganda lyekkula erya Africa. Baatya buti
kwogera nti Uganda lyekkula lyensi batya kitye naye nze nkubuulira sitambulangako wantu wonna nga wasinga Uganda obulungi olwo otambudde nnyo ako kentambudde buli omu akompeyalinga ku ekyo kyeyakatambula nkugambye amawanga genna agagendamu kebe Isirairi tosobola kigeragiranya ku Uganda tosobola ate walalala Philippines sibanyani Ethiopia zengeze obona bu Ethiopia mbulabye Kenya mbulabye obuwanga bwa wano manyimu okutambula mumanyi eyo yokka bwa Bungereza naye nga mubeera muzira ne gubakwata ne gugwa ne ku motoka ne jula mubeera mu environment nga yakwekolo kukuma byoto munju kwota ne mwotanga lubale buli lunaku achengezaako bagamba banne sifumansi yammwe muyinza okugamba tajja kujja eno naye era ndekeyo kakati kyokka bambi mu nsembeze naye nkugamba bwenti nti Uganda teriiyo nsi egyenkana teriiyo nsi naye nga bwolaba ekinyonyi kyaffe bwe kitategeera bulungi bwakyo bwe kitategeera bbeeyi yakyo n'abali mu Uganda bwe tutyo omanye eggwanga eddungi okuliteeka mu mikono egy'abazzolo ng'ogyeko mmwe abagenda okuwulira vidiyo eno nga tebatya kwonoona bintu byamwo nga tebatya ku destroying environment tebatya ku destroying bibira byayo tebatya ku destroying waters tebatya gagendamu kukakola mulongokoolo abasula ku river banks bonna nga obugagga bwe tulina Uganda zaabu naye banna Uganda bumba Uganda is a beautiful girl without a lover eyo ye Uganda kati mbadde nkugamba Mteina ya jagala, there is no patriotism in Uganda temuli naye mbadde nze nkugereranyiza ku kinyonyi ekyo nga bwe mukiraba obusiru bwakyo nga kyasala akaviiri nga sikakomolanga Katonda yakikola ekyo ekinyonyi kiina colors entabule naye amagezi kyekimu ku binyonyi eby'amagezi amatono ennyo kakati basebo ne bannyabo ne zireeta ekinyonyi nga kyo tekiina na makulu naye nga kyo kiri sharp ekinyonyi kino ekiri sharp bakiyita kalooli mu luzungu kalooli bamuyita marabu stock ogunyonyi ogwo gwe gumu ku ganyonyi nga ne bwe gufa n'envunyu ziguzira guvunda gwokka teryagulya ogwo gwe gunyonyi ogwo ku kalooli naye kalooli akulaga nti wa bbeeyi kalooli asiiga olugulu lwe n'alusiiga white n'asooka atambula ng'alugolodde omusanga atambula n'obuuza kalooli kiki ng'akutte akasawo akatadde wano mu bulago n'omubuuza kalooli olagawa nti ngenda mu lufula wasaze ente God will provide oye kalooli n'agenda n'akasawo mu lufula ate n'avayo nga kajjudde ennyama can you imagine kati kalooli akozesa opportunities ŋŋaali gy'atasobola kukozesa kalooli agudde mikisa gyona atamanyi kikyali kubanga ŋŋaali eyandibadde ku university Makerere kalooli yajjuddeyo kalooli ajjudde ku university wali Makerere oyinza bibuuza mabange mwasomera wa mwatuula senior 6 mwagituulirawa nga byagenze dda ku university byeyisa dda byo tebirinda ebyo ngo ate bakola selection yabitya kigenderawo tekigenda wali kyesitula tekirinda bibeerayo bijjudde ku university oye ŋŋaali self confidence alina obuvumu obutogerekeka bwe tugenda ku mupiira mu bisaawe tumulabayo ŋŋaali oyo gwolaba amanya sekanyo marabu stock kalooli gwolaba yagaana okusula mu byalo tasula mu byalo tayagala njumbi agwa ku nnyumba ez'ebbeeyi agwa ku nnyumba fulaati yoye kalooli tayagala watali masannyalaze nnyo era ku masannyalaze afiirawo abeera mu bibugabuga ne ku biiki genda eggaba olabe kalooli amanyi kye bayita layifu kalooli ayenjoyinga emikisa gy'ekinyonyi kino ekitamanyi kye kiri bassebo ne bannyabo bino byonna mbyogera lwaki ndi mu kusomesa ekyama kye bayita ekkanisa ekomewo mu kye bayita self realization okwezuula ekkanisa kintu kyama naye nga kyamaanyi nnyo wonna bwe baba bagitadde ekkanisa eba threat kyova olaba sitaani ng'ekkanisa etandika yalwanaganirawo n'ekkanisa okufa ne kubanga okufa emirambo ne gibanga emirambo n'alemwa okulwana nayo ng'akozesa zi gavumenti n'akyusa n'ayingira mu kkanisa
bw'amala okuyingira mu kkanisa sitaani yennyini ekkanisa n'ajawulamu, ekkanisa n'etandika okulwanagana, entalo ne zitandika, abantu ekkanisa ne tutandika kwekuba. Sitaani lwaki? Kubanga atya kye bayita ekkanisa, atya ekyama kino, atya obuzito bwakyo. Ekkanisa ng'eyimiridde obulungi, mbabuulira amazima gennyini, ekkanisa ne bwe yeezuulayo wiikisezi, ne yeezuula fule nga yeetegeddeyo just wiikisezi, ensi ebonaabona. Sitaani alwala, ekyo nkikubuulira. Era omukisa gwa sitaani gw'alina, akasajja kalina omukisa ako. Omukisa gwa sitaani gw'alina, sitaani alina omukisa. Kati waliwo ayinza okusalamu ako n'agawulira omubuulizi ono. Ene bwe yakukyawa toyina ky'oyinza mukolera. Naye mbabuulira, sitaani alina omukisa ogwo. Divisions. Ekkanisa twerwanyisa ffekka, ne twekubakuba, ne tufa ku battlefield, ne twekolako effujjo. Ogwo gwe mukisa gwokka gw'alina. Division of the church gwe mukisa gwa sitaani. Gukola chance eri sitaani. Ekyo kyokka kye kimuyambye ne tweba, ne twerwanyisa, ne tukola effujjo, ne twekolako effujjo, ne tudifayinga ebintu ebituwa amaanyi. Naye nga njagala kubategeeza ki? Njagala bagamba nti ekkanisa tennaba kwezuula, naye ne tumala twezuula. Ekkanisa kintu ky'amaanyi nnyo, bwe bakituuza kireeta okweraliikirira. Njagala okutegeeza ekkanisa n'emala eba kkanisa yennyini. The world cannot host the church. Ekkanisa tesobola kinywegera, ensi tesobola kunywegera kkanisa. Ne bwe twandyeguze, ne bwe twandikoze tutya, ensi teyanditusembezezza. Tuba baboole buli kiseera, kubanga tuba twambadde ekyambalo ekyaffe nga tekifaanagana. Tuba tufuuse people of the same feathers, tuba tufuuse birds of the same feathers. Ebinyonyi ebyebyoyo ebifaanagana nga bifulookinga byokka. Nkugambye banditugaanyi, naye bw'olaba nga batwembuleesinga, bw'olaba ng'ensi etusembeza, bwe mpulira ng'enjiri yonna egattawo. Bannange ffenna Mukama yatuyita okusumba abatali n'abali, okwegulaagula kwonna kwe twegulaagula. Ebyo byonna twegula, n'Abamisiri ne batuyingiramu, babeera omwo, ne basigala nga Bamisiri nga basanyufu. Ne bagamba pasita w'abatali balokole, ate n'abalokole taliyo. Obwo buweereza tebuliiyo. Yesu agamba Peetero, lunda endiga zange, ndiga ez'omu kisibo. N'agamba nyinayo n'endala, ngenze kuzireeta zibeere n'omusumba omu. Ebyo tebiriiyo. Nga gwe musumba w'ensi, ate gwe musumba w'ekkanisa, tekiriiyo. Okwo kuyitibwa tekuliimu mu Bayibuli. However, ensi ekomba ku ffe n'efuna obulamu. Naye toyinza gamba nti oli musumba wansi era musumba wa kkanisa. Oyo fojale abayamba kujjuza gabiina. Naye ekkanisa n'emala yeezuula, n'ezuula amaanyi gaayo. Ekkanisa okwezuula olwezuula lumu bwe luti. Oba omaze levu eyo tuba tugenda kuzitoowerera ensi nga tewali lukiiko olwa international organization yonna olulituula ne batoogera ku kkanisa nga teruliiwo. Naye we are not mysterious, ate twefuula kati abali mysterious mu kifo ky'okunoonya levo yaffe, mu kifo ky'okunoonya eddaala lyaffe erya waggulu, mu kifo ky'okunoonya omutango ne twegatta ku kkanisa taata gye yayogera. Kati ate we just imagine nti tuli b'amaanyi, tukola just imaginations nti tuli basajja ba Mukama. Kyovula muno mu Bayibuli bwe yayita men of God balinga 7. There are 7 men of God in the Bible. Ng'ogyeko muno omulembe ogwaffe buli agiragiramu. Tokomanga ku Mukama gwe yafukako amafuta. Waliwo gw'ataafuka ng'ajjudde Omwoyo Mutukuvu. Waliwo omuntu Katonda gw'ataafukako mafuta ng'ajjudde Omwoyo Mutukuvu. Omwoyo Omutukuvu, buli muntu yenna eyajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu olina amafuta. Ebyo kiri mu byawandiikibwa mu Yokaana ekisooka 2:20 mu Yokaana ekisooka 2:27. Nammwe okufukibwako amafuta kwe mwaweebwa ye kubeera mu mmwe, so temwetaaga muntu yenna okubayigiriza. Naye ng'okufuka kwe okw'amafuta bwe kubayigiriza mu bigambo byonna, era
kwa mazima so si bulimba era nga bwe kyawandi nga bwe kwabayigiriza mubeerenga mu ye. Buli ajjuziddwa Omwoyo Omutukuvu wafukibwako amafuta. Kakati muve ku bino eby'okuddaawo bye twakanganga tokomangako yafukibwako amafuta. Eyo Old Testament amafuta baagafukanga ku muntu ogwo. Eyo statement gyeva kakati komanyira nti tetunnaba kwezuula osanga n'abasajja ab'amaanyi. Touch not the anointed. Touch not the anointed one. Kakati bwe baba abalina experience buli omu abasuubira okuba ng'amanyi byonna. Nze neesiba ku Bayibuli ne bw'oleeta obunnabbi nga butuliika bwe buti mbukeberera nga nkozesa byawandiikibwa kasita nnamanya nti God cannot revoke his word. God cannot defy his word. God respects his word. His word is so strong. His word is life. His word is fire. His word is so swift. His word. Nze nekwata ku kigambo kubanga yagamba abantu bange babula lwa butamanya byawandiikibwa n'amaanyi ga Katonda. Kasita yaŋŋamba ekyo nemmanya nina kukwata empagi bbiri ebyawandiikibwa nenyweza Bible nenkolanga study nenjagalanga nnyo okusoma era nakati njagala buli wempulira ku Bible study nze mbeera ku mikutu nempuliriza bannaye nga basomesa bwe nfuna mwaka okulya nenkalya bwe ndaba nga byonna kyovu era nga sifunyeemu era kiba tekinsaze kubanga mpaddeyo kaakadde nempulirizaamukko nenkebera mu kyawandiikibwa nemmanya bambi anyamba okukebera ebyawandiikibwa. Naye we are a serious church without any serious matter. We are a serious group of people with good voices. Okanga konna ko twakufuna okutiisatiisa konna ko tukulina pulitensi yonna tugirina. Kyova olaba omuntu omu yagamba nti bw'otayigira bunnanfuusi mu kkanisa teriiyo ssomero ddala gy'olibuyigira. Pulitensi okwekoza pulitensi okwefuula ky'otali bw'otakiyigira mu kkanisa tewali walala wosobola kiyigira. Church is the best training ground for pretense. Ekyo nakisoma mu New Vision naye nga sinnanyiigira ba New Vision abakiwandiika nasooka nendowooza kubanga omusajja ono nali ngenda munyiigira ne muwandiika ne mu kitabo kyange oba ye bagenda oba yaani abo abawandiika articles mu New Vision naye mba ngenda munyiigira nendowooza ninga naye kandowooze kyayogedde ekiwandiikiddwa ne mu lupapula oli gazeted kankirowooze nga sinnaba kwekyamula ng'Abayisiraamu b'eddiini yaabwe togyogerako era tebagikebera wadde gufugutya toyina gunyegako wadde akatono bwe kati. Kakati ne nga naffe tuyinza okwonoonekerawo nga togambwako kyaki nga tegambwako nga tuli bannalukalala olukaali nga lulinga olukaali kwe kukikebera. Nenkinoonyereza nennoonyeza kyagamba nensoma ensonga ze bassebo ne bannyabo nange nemukooneramu neŋŋaa kituufu obunnanfuusi buli mu kkanisa. Pulitensi eri mu kyaki oli naagira bw'ati n'ogamba bannange omusajja sajja wa Katonda wange omulaba bannange alumwa ku lw'embeera eriwo naye nga basanyufu bulala naye nga kyatunula si kyali kyayogera si kyali byayogera si byatambula enkola z'endala nnyo ebintu birala nnyo. Omulokole n'obulokole baawukanira ddala buli omu ali ku sayidi yiye. Baŋŋamba sigambanga nti bonna si bonna ng'ogyeko mmwe abamu kambaggyeko maama naye obunnanfuusi buli mu kyaki obunnanfuusi buli mu kyaki. Nnyina mukwano gwange yampeerezanga nnyo obunnabbi nga mpeereza nnyo obunnabbi ku mbeera eriwo mu ggwanga ng'obunnabbi bwampeereza nga bwonna buwagira gavumenti erimu nga bwonna bwogera Mukama n'amulonda Mukama n'amukola bw'ati Mukama n'agira ati nkindibawo omusajja nze namwereetera nze ndimwegirawo nga bwe obunnabbi bwonna bwe yansindikiranga nga bwe bugamba era nga nze nabakoledde wano mukutu gw'obunnabbi ne mbagamba tugwanalizing muyinza n'okutya abantu bawe wano. Kaakati omuzungu ono bwe yaleese obunnabbi obuli contrary ku bubwe omuzungu obunnabbi bwe yawadde n'abuwa
nga ate bwo bwogera against the government nga buwoninga president live state house buli ku mukutu era tewabaga nti ekyo kyoyogedde nammwe nedda ate siyinza kutuuka ku ddaala eryo kutiribira okwo ate kiki akati obwo bwabadde bwa state house specifically muzungu n'abuwa omuzungu bwe yamaze obbuwa akati ne musindikirako nange wulira bwe yazzeemu abo bazungu abasiyazi abaagala okujja muno baagala kuleeta bayimpotinge kuba balaba ebisiyaga biremeseddwa kakati abantu bali ddaalo ekkanisa katonda kyeyogera kituufu tiyatulokola ffe ebisirusiru ebyensi eno okukwasa abagezigezi ensonyi ebisiyaga babyimpotinga bwimpotinzi don't be silly ebisiyaga muze ne bwoggala ensalo bulijjo babituvuma ekkanisa nga mukulembeze abireese yenna bulijjo babitulangira ebisiyaga muze okuva mu kwaka ogwatandika edda emirembe n'emirembe emingi nga mu bayibuli ennyiriri ezoogera ku bisiyaga ziringa 50 nga si biwagira naye kubivumirira katonda tabyagala katonda yayokya Sodoma ne Gomora ekinsanyusa katonda wabayo ky'omuli w'ebisiyaga tayokeramu atalidde bisiyaga tasobola mwokeramu I cannot die together with them okwaka kulina stages ayakirira mu mubiri kusobola okulinnya n'oyakanga otandika obyokwegatta n'abakazi abangi okwendanga n'olinnya stage n'owulira ng'ekyo tekikyakumala omuzimu ne gweyongera nkugambye kutandikira mu lasting kuno okwakirira n'ogenda mu masturbation level 2 masturbation bw'oginyiikirira n'otuuka ekiseera n'ogenda ku level eddako bw'oba toyitidde kuweta kudda mu bakazi osobola okugenda mu homosexuality oguzimu ogwo ne gubeerawo oguzimu guno muzimu sitaani tebamugalira nsalo naye abaggala ensalo za sitaani buli mukristaayo nga yeetererezezza ne yeekuuma n'alwana n'omize egyo naye obwenzi oba bufumbukedde mu kyaki stop talking nonsense akati tasobola nakebera bunnabbi bwe butyo lwaki kubanga ye ate yamanyi mbu yeegayirira lwa ggwanga nze ngenderera nnyo abantu abannabyabufuzi aba NRM abasumba nga babuulira ne waba ayina kyavumirira ogenda okuwulira ayina byasembyayo ng'owulira ayina kyayagala obbayambako akube ayinawo kintu kyavumirira naye ogenda okuwulira ayina kyagattako n'omanya nti ate ono byalimbalimba tyasabira ggwanga tosobola nabagambye eggwanga toyinza disabira ng'olina oludda nkulayirira tosobola katonda tasobola kukusalirawo eyasazeewo tasobola kuviirayo eyavaayo edda tasobola kulwanira afungizizza katonda tasobola kugatta ku affections zo naye agatteko ezize tasobola nyina statement lwayoze gyempulidde abaddewo omubuulizi gwe mbadde mpulira ng'abuulira naye ng'ayina omuntu omubi kulimino gwayogerako ayina ekintu kye yakoze kati kyava akola grouping eyone ayina ekikolobero kye yakoze n'agikolera ng'ayina gurupu gy'akola ayina abantu baalabula beewale gurupu eyo nga describinga physical appearance ng'agakyova olaba neekengera abantu abafaanana bwe bati kati awo aba asindika sigino mubeekengere temubalonda aba asindika sigino naye ebyo bw'abalala toyinza bitegeera okugjako abali sensitive ng'enjiri tugiwulira tuli soba ngaye tetuli emotional okay nyongeddeyo mu linnya lya mukama waffe yesu akati basebo ne bannyabu ekkanisa n'emala efuna kye bayita self realization
neyawula endagaano yaayo neyawula ebigambo byayo mu Bayibuli otandika okumanya nti twetegedde tokomako yafukibwako amafuta gwoliko amafuta buli muntu ayogera ku muntu nti aliko amafuta aba agamba nti oyo yaliko omwoyo omutukuvu ye tannaba mufuna era buli akugamba nti ye yafukibwako amafuta nti mwe temuliiko mafuta aba tategeeranga kyama kino kye tuyita church. A church is a mystery. Kyama kyotayinza kuteeka mu pocket, kyama kyotayinza kulowooza mbu gwe kipulaningira nga bwe mwefuula abasumba bye beefuula buli omu ng'alina gw'ategekera. Mwagala nnyo bikola just like organizations, mwagala nnyo bifuula nga companies era nga muzirigisitalinga nga companies, muzifuula nga companies, muziddukanya nga companies. It's okay, naye waliwo kye bayita church. A church is a mystery. Kyama ekyekwese omubi kyatayinza kusobola ekkanisa ng'eyimiridde mu maanyi gaayo. Bannaye mbabuulira kaabe mukristaayo ng'ayimiridde mu maanyi ge, Bayibuli kyega nti buli w'onoolinnyanga nkuwaddewo amaanyi n'omusinde gw'ekkanisa. Kintu kirala nnyo ekiyinza okumeza Abamisiri olutiko. Ng'omulokole bw'aba asembedde nkubuulire awo waba wagenze, ekkanisa bwe kusemberera waba wagenze, ekkanisa omulembe gw'erimu gwe gulina okutiibirira nga gweraliikirira ekkanisa. Bagamba ba Pawulo ne Siira ne bagamba muve kuno ntye tufiiriddwa bannange, tufiirwa ensimbi zaffe, tufiirwa bakatonda baffe bavooleddwa banafuye. Abasajja aba ne babasindiikiriza ne babagoba ku kitundu, ne babatuuma n'erinnya bamukyusansi. Abantu aba amannya gonna gaatuyita ogalaba bulabi nga tetuba bantu ba bulijjo. Katonda amannya gayita ekkanisa nga tetuba bantu ba bulijjo. Tetuyinza na kuyinza, tulwane nnyo obutakkana mu gasiya ow'ebyobufuzi, owa patiisi, ow'ebintuntu ebyo. Tulwane nnyo ekkanisa esigale waggulu ng'erina amaanyi. Njogera ku kkanisa erina obusobozi obuyita n'omuliro. Njogera ku kkanisa egamba kale mugiggale tulabe, kale yiiyo mugiggale. Omumisiri eyeezudde asinga omukristaayo atenneezuula. Kikalooli ekyezudde kisinga ŋŋaali atanneezuula, ali ku buli ssente, ali ku buli kintu kyonna, kimusinga. So church, let us come back to our senses. Tukomewo eri sensi zaffe tusobole okuyimirira lwe tunaafuuka ekirungo eri ensi eno, lwe tunaafuuka omunnyo gw'ensi, lwe tunaafuuka ettabaaza ey'ensi. Naye bwe tuba kale tuli ttabaaza, Bayibuli eyogera ku ttabaaza ebikkiddwako n'ekibbo. Mu Matayo 5 okuva ku lunyiriri awo lw'14, 15, 16, Bayibuli eyogera muli ttabaaza za nsi, naye ettabaaza bwe bagibikkako n'ekibbo olwo eba egasa ki? Okwaka kwayo kuba kugasa ki? Eba emulisaawa. Tuyinza okuba nga twaka ng'omumuli weeguli ng'ekkanisa, naye waliwo ekikyamu, either tetwaka oba twaka naye nga tubikkiddwako okubbo. Agabba agabikka ku kkanisa mangi nnyo. Ebibbo by'ebyobufuzi, ebibbo by'ebyenfuna, ebibbo ebya desires, worldly desires, ebibbo ebibikka ku kyaki ne tutasobola kwaka, byebyo okwegomba kw'amaaso agatiibwatiibwa, ebyo byonna bibbo tetusobola kwaka. Okwagala ebintu ekisusse, okuyaayaanira amagoba amangi, ago gonna gabbo agabisse ku kkanisa. Light cannot flourish, light cannot it cannot be flashed anymore, it cannot illuminate. We are supposed to be luminous or luminant. We are supposed to illuminate the world. Tuyina kuba ba illuminati. Tonyiga lefti. Mbateze kunnyonnyola nti mutya ebitalina kubatya.
kati akoko kako wali watajja kudda akayembadde mwagala nnyo naye kagambye mbwe kanisa we supposed to be Illuminati just because tomanyi luzungu ate bweyogeza ebintu by'oluzungu. Illuminati kitegeeza kwaka abaana ba senior wano baba bajja kusekerera nnyo kuba bo basoma Illuminati flame ezaaka kati kalika secret group akeita Illuminati ke kamanyi byonna bajja byeyita naye njagala kutegeeza basebo ne banyabo nti ekanisa tubadde tubuutikidwa naye bwe tutejjeeko kibbo n'amaanyi gaffe ekanisa tuyimuke tube kibbo tukyejjeko tuddemu tumulisensi mujja kulaba ng'ekitiibwa kizzeemu kaakati nze ngoberera nti buli kantu bannaddiini nga beesitula bannaddiini interreligious council nga bakulembeddwa ow'ekitiibwa His Grace gundi Bishop wa Church of Uganda omukulu Kazimba nga bagenda abalokole of course mumanyi namwe muli ku interreligious councils abasubscribinga ku kyo kakati n'abalokole omukiise waffe yabaddeko Dr. Joseph Serwadda n'abalala bonna mufuti abakigundi Orthodox bani kati interreligious council nga yesitula ng'egenda eri gavumenti ng'erumba poliisi egenze ginnyonnyola tetuli bamativu ku kigenda mu maaso poliisi ng'ewuliriza poliisi bwe yamaze okuwuliriza n'egamba tetugenda kuyimiriza kukola kye tuteekeddwa kukola wadde ka minimum respect si be baliko ekikyamu bo badiringa n'omuntu wa bulijjo mu ngeri eya bulijjo tuli bantu ba bulijjo kati ate tuzanya paati ey'ekyaki we are actors church actors tuzanya paati ya kyaki kakati bazanye paati ey'ekkanisa poliisi nebalagako nze obwedda ninda reaction ya poliisi ndabo babagenda gamba we are sorry we are going to change we are very sorry naye amukulu yamaliriza agamba tugenda kukola ng'amateeka bwe tubadde tugatambuza nga bwe kitambula bwe tugenda okukola bannaddiini nga baweta nga bavaayo you will never impact any society until you are an impact to the society. Until you become an impact, you will never season anyone with salt. Until you become salt, you will never shine to any society until you become light. Tolina kyoli nkubuulire teri abatya bannaddiini si lwakubanga omulembe gwonoonese gwo of course mwonoonefu naye olw'okuba tetulina kye tuli kakati mwe mugenda n'egganduula mulowooza batya egganduula my god ate lwakuba memory si za waggulu nnyo ku lw'e Masaka father avuga emmotoka mu kikwekwetu kye bayita fika salama abasirikale bamugjayo ne bamutuuza wansi kakati mwe bannaddiini mwezuule okujjako nga mwapugrade nze ne mutuukako ate ku grade yaffe ago si malala ne balokoka kakati ate mufe abalokoka mmwe beŋŋamba nti ate ffe tulinnyise wano we tuli wakubika twalokoka eyo grade ya waggulu naye grade eno eya waggulu ya wansi nnyo ku bubi levo gye butuuseeko era ffe Yesu kyava atugamba obutuukirivu bwammwe butalisinga nnyo kati kino kyembakubiriza ffe okudda ku self realization tuleme kwematiza nti ekkanisa y'amaanyi nti ekkanisa erina impact nti era erina kyeyinza okwogera eri ensi eriwo the current church cannot make a voice that can touch the world ensi eri waggulu bweti mu bwonoonefu bwayo church eri eno wansi mu kiwonvu gye yogerera akaloboozi bannange let there be justice
bannange eddembe ly'obuntu likwatibwa bulungi tuvumirira ne sekuvumirira yenna ekikolwa ekyo kyaboola era ebyo byemugendanga byogera mubyogere buli lwa Sande mubyogere ku mizikiti mubyogere buli lwa Mande mubyogere ku Saturday mubyogere just abantu bamwe babeera at least bagambe naye nga tebirina impact mpaka church bwenerinyisa levo ensi negiwulira ng'eddoboozi lya church lyeyogera nga liriko ekirala kyeriranga ng'emabega waliyo enforcement because a law without any enforcement is a toothless law. A decree which is made by minor has no is always on 0 degree. Ekirango owawansi kyakola kyawansi mpaka nga tulinnye ne tugendako waggulu oba ne tugenda mu buziba bwe tunaagenda mu buziba osobola okugamba n'oyita pulezidenti naye ekkanisa eriwo wali wayinza omuyita osobola okuyita omuduumizi w'amagye n'omuwandiikira tukwetaaga wano ku kyaki bweti ne bweti ku ssaawa bweziti without fail najja n'akamotoka ke nannyonnyola ebyo ebintu bye mbagamba mu church history byali bibaddewo mu balivaivolis nga bwe twazza tulaba abamu kati olunyiri lwagambye nti Yokaana asinga bali bonna Yokaana asinga b'Erisa Erisa gwe boogerako nti Yokaana omubatiza amusinga Erisa ng'alaba abalaba n'abali ku sayidi y'abalaba ne yeetuulira n'asalako gwe bwe wajjaga owola mama banumbye ng'agamba you are blind ng'agamba Mukama muzibule amaaso alabe omusajja ono n'olabako ku bamalayika naye ekkanisa etalaba ku bamalayika omusumba waatagerako nti ndabye malayika ng'asala bw'ati buli ssaawa nengedde ekikulondoola nengedde ekikutambulirako nengedde nga baku kyaki levo kweri nga kyekiyinza kirondoola gani akulondoola sitanyoza musiru nnyo kikuliko bubeezi sikikulondoola kikuliko bubeezi gwetaaga kwa upgradinga ogende ku levo eddako mbubi nnondoola ne bingoberera nga musimu kyo guyina obuseera gukulondoole gukuliko bubeezi kutambula nawe mukolera wamu toweza binnondoola so mikwano gyange bino byonna mbibabuulira obeere nga wabaawo ekintu ekisiikuuka mu ggwe ekigamba eno weno wendi tewamala ekigamba ntuludde ku levo eno ekigamba twaludde ku lusozi luno kyekiseera tuyimuke tugende mu maaso ekyo kyeŋŋamba mikwano gyange njagala kufundikira nga nkugamba naku lw'enkyamba nja kutandikirawo nti twezuule ng'ekkanisa taata bye yatwogerako bituli mu mayiro na mayiro tuli mu pulitensi tukaaba nga tetubitegeeze tulekaana nga tetubitegeeze Mukama bati kano nga biri sokkano nga teri feel teri touch teri yo ngeno teri tuzi dungu bati bitaasa ebisaala so mikwano gyange njagala kugamba mpulira Katonda atuteekateeka for another level enesobola okweŋŋanga owulira nze ngenda ne mpulira bannaffe abatali balokole nga kye twandyeyise batandika okyeyita nze Dawudi
nyenda kusinkana Goliasi sisobola kutya kintu kyonna ne kuba kufanfe ng'owulira abantu boogera ebintu bwe bikyate nga bakitegeeza ng'owulira abantu bali lwedde okufiiririra kyalowooza ali lwedde okufiirira kyalowooza nga obulamu obuddako tamanyi nga ye talinayo na statement egamba there is life after death gw'oyina buli kyonna ekigambo ekizitowa life after death naye okutya kwokka kwotya n'ekirooto okukyogera oba naki tosobola so twetaagayo ekisa ekirala we need to go to another level twagalayo advanced level A-level twagalayo A-level another level A-level twetaagayo A-level buli omu upgrading buli omu ayongereko mbabuulira ekkanisa bwe tunaazuukuka ensi egenda kutereera ensi egenda kuwummula taata yatuyita tuwummuza naffe tuyite abalala abakooye nabo bawummulire mu kintu kino bawummulire mu bulokozi buno bulokozi kintu kya muwendo nnyo eggwanga kintu kya muwendo we tuli wadde tetuli bansi tuli mu nsi taata yagala tebatujja mu nsi naye yasaba batukumire mu nsi ekyama ekyo ekiri awo ekyetoolera ku mazzi kye bayita kkanisa so mikwano gyange njagala tusabe okufa kwo kweyongedde abafiira mu byobufuzi bangi abafa endwadde zaabwe bangi abafa obukadde bangi nnyo abafa obukadde ng'akaddiye mulina okukkiriza ebintu ebimu omuntu waba akaddiye afe musumba bw'aba muntu wo bw'aba nga jjajjange bw'aba akaddiye ekisusa afe simukolimira naye kyabazzaako lwaki abeerawo ng'ekikunta nga atuuke ku levo nga takyasobola dde okwetwala emmanju atuuke ekiseera nga tasobola dde okwerongoosa nze nange mukama namusaba bw'aba mpadde nnyo 75 mpumule why should I go beyond mbeerawo siwulira buli wantu ntyawo mpulira ebikuba emmanju mpulira buli kintu ntyawo neekasa ntunula lwampaka bwe mmira amalusu neegaya siina kyendya erinnyo lisigadde mulimu nzenna nzaawo mba neegendera so okufa kungi nnyo however okufa okutali kutongole tusabe katonda akuggyewo mu ggwanga abantu baleme kufa covid abantu baleme kufa masasi abantu baleme kufa butujju abantu baleme kufiira mu byabufuzi abantu baleme kufa bintuntu ebyeffujjo kusaddaakibwa mu masabo ebyo byonna byonna bikulu njagala tusabire eggwanga lyaffe naffe twesabire okusinga ennyo omulokola yeesabidde kimwanguyira nnyo okusabira eggwanga lye kisoboka ffe twesabire bw'oba owulira ng'owambiddwa omuzimu gw'ebyobufuzi gw'oba osooka okwetaasa nze nagambye buli awambiddwa omuzimu gw'ebyobufuzi tosabire eggwanga tokiisinga katonda kiisi of betrayal kiisi ey'okulyamu olukwe gwe weetereeze buli wojja ne kasukiki oyo ng'ozze naye mu kusaba era buli wembanga bigolokokamukko nga nange mpulira nga ayinakome kyova olaba mbiraba naye kizibu nnyo okusanga komenti yange ku social media concerning with politics ate mbiwulira munnange sibiwulira nno mu ŋŋambo
nze mbigoberera ngoberera bakandidate abo besimbyewo ngoberera egundi zaabwe ngoberera comments zammwe ngoberera mbigoberera ngoberera obunnabbi bwonna obuweereddwa ngoberera kyaki nga yeeyawuddemu kyaki yeeyawuddemu kyaki paati emu eri ku opposition nga kyaki endala eri ku incumbent ya NRM. In fact the biggest church party owulira nga ya NRM. Then waliwo ne party era nenene kote yenkanene nga yabali kakati bali balwana physical battle mwe mulwanira mu byawandiikibwa na mu birooto buli omu kweroosa mwe mulwanira mu byawandiikibwa mulwanira mu birooto mulwanira mu kweyogeza ebyebyamambu secret groups mysterious groups mulwanira omwo buli omu aleeta buli omu ayiwa bibi abeeno bayiwa n'abeeno kati weekunkumule bwoti kakica w'ebyobufuzi kunkumula bukunkumuzi osooka osabira eggwanga era nsaba wooli weetereze tutandika okusaba taata tukwebaza bw'okyakuumye nga balamu omulamu yatendereza katonda bayibuli egambye omufu tatendereza mukama kyenva nkwegayirira mukama w'abakama olongoosa obulamu bwaffe longoosa obulamu bwange nkwegayiridde onzije mu buli kakica yenna endowooza zonna okusala emisango kwonna nzija mu partisan gospel nkwegayiridde nzija mu ndowooza zonna ez'ebyobufuzi neme okuyingira mu kakica w'ensi eno omuzimu ogukutte ensi kaakano omuzimu ogwo oguyita okukola celebrations zaagwo mu biro ebifaanana bwe biti nga ku celebrations enteeketeeke nga zirina mu constitutions nti ever after 5 years ti abantu banaatwalanga ebifo byabwe nkwegayiridde mukama nyamba onteeke mu kifo kyange nange eky'omwoyo nsobole okuyimirira tuyambe tusobole okuyimirira mukama ekkanisa girinnyise ogijje ku leve eya wansi bayibuli egambye omubi bw'anaayimusanga enfuufu nti ng'oyimusa omutindo taata tulinza omutindo we are waiting for the new level. Father, the devil has taken another level. We are waiting for new elevation. Waberewo okulinnyisibwa waberewo another inclination tuteerewo eddaala tulinnye taata twongere ku leve eddako lwenasobola okweŋŋanga obubi lwenasobola okweŋŋanga amaanyi ag'ekizikiza lwenasobola okweŋŋanga emyoyo emibi taata nkwegayiridde omusumba omulungi tuteerewo ekisa emirembe gyo gibeerewo ekisa kyo kibeerewo okubeerawo okwo kuwambe nkwegayiridde koleeza omuliro munda mu mitima gyaffe ekkanisa giyambe tuleme kubeera partisan naddala abakulembeze abantu baffe bakome ku kulonda nkwegayiridde mukama tuwe ekisa tukuza yeekaalu longoosa ekkanisa the light that shines farthest shines better to home nkwegayiridde tushayininge nga tukupawala ekitaala kyaffe kyake tutumbule ettaala tutumbule ekitaala ky'ekkanisa omunyo gwaffe taata gweyongere mukama w'abakama Lord we pray that you have mercy upon the nation nkwegayiridde omusaayi gwo gwe watugula taata guleme gendera bwereere taata kitaawe wa mukama waffe Yesu Kristo nkwegayiridde ojjukire okumaziga g'omwana wo galeme kuba ga bwereere aga Kristo ge yakaaba ng'ali ku musalaba amaanyi ge galeme kufiira ttoge ge yatambulanga yeetisse omusalaba ng'agenda agwa nagwo nkwegayiridde omusumba omulungi omwana wo taata katonda taata wa mukama waffe Yesu ojjukire omwana wo bwe yagwanga n'omusalaba ojjukire omwana we bwe bamunywesa ekisumu ekijjudde omwenge omukaatuufu
taata kabaka w'abakabaka omujjukire bayibuli egambye nti bw'aliraba ku bibala by'okubonaabona kwe ekyo kiri mumala bw'oyogedde mu Isaaya 5:3 nti bw'oliraba ku bibala by'okubonaabonako ekyo kiri kumala taata tubeere ebibala by'okubonaabonako kubonaabonako kuleme kuba kwa bwereere taata obulumi bwe wayitamu ku musaalaba buleme kuba bwa bwereere amaggwa ge baakutikkira ku mutwe galeme kuba ga bwereere naye tubeere ebibala byago tubeere ebibala by'amaggwa ago tubeere ebibala by'emisumaali egyo tubeere ebibala by'amaziga ago tubeere ebibala ly'effumu ly'omu mbiriizi eryo tubeere ebibala by'amazzi ago agakuva tubeere ebibala by'entuuyo zo z'omu lusuku lwa Gethsemane ku jjinja tubeere ebibala ebyenzikiza kwolwo eyakusalirako mu lusuku tubeere ebibala ebyolunaku olwa desperation olwa Good Friday olunaku olwo olwali etiisa ennene gy'oli n'ogenda n'otuyana n'osaba n'ogamba kimbeeko ekikompe kitanga oba kiyinzika ekikompe kinveeko olunaku olwo lwewazibwamu amaanyi neolabalabika abazze okuzzaamu amaanyi naffe bwe tutyo kati mu desperation naffe ojje tubeere ebibala byekyo otuwanguzenga tuwangule taata obukalu twala osimba emizi mu mitima gyaffe emigo egy'amazzi amalamu gikulukute mukama w'abakama obukalu bwonna twala obukalu buli emitima obukalu taata pulitensi twala n'obunanfuusi bwonna okwekoza n'okwefuula kye tutali byonna twala nkwegayiridde amaanyi okuyimirira nyweza amaviivi gaffe agajugumira nyweza emikono gyaffe gigigumira tuwa amaanyi okuyimirira mu nnaku zino twambaze obuvumu mukama twambaze ekisa kyo tuviireyo ng'enjuba ng'erina amaanyi ng'erina okunyamba ebiwatiro byayo wabeerewo reise eziva ku kkanisa zikome ku nsi tulitabaza yansi mukama nkwegayiridde tumulise ebuziba tumulise ewala mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda obulamu taata kabaka w'abakabaka empower the church omwoyo omutukuvu nkwegayidde tokuba yeekaalu mabega naye tukomerewo nkwegayidde tukomerewo omwoyo omutukuvu otuluŋŋamyenga mu buli mbeera tuluŋŋamyenga mu byonna tuluŋŋamyenga nga tutambula mu bulamu buno obw'ensi nga tuwamanta ku bisenge ng'abazibe b'amaaso otuluŋŋamyenga otuyambe okubeerawo mukama otuyambe omuyinza w'ebintu byonna otuyambe Katonda wange okoleeza omuliro obunyogovu twala oyogedde mu kigambo kyo nti anyogoga tonyogoga noga nti oli musesema kwegayiridde olema okutusesema naye tubugumire ddala nkwegayiridde tuleme okunyogoga wayogera mu kigambo kyo nti omuweereza wange gwensanyukira mubaka wange ow'endagaano nti oyo ettabaza ezinyooka talizizikiza enfuuzi ezinyooka talizizikiza nti oyo nti alyolesa omusango eri ab'amawanga talireekaana n'ogamba oliwuli olubetentefu tagenda kulumenya kyenva nkwegayirira abanafu bonna baleme kumenyeka naye babeere sustained ettabaza ezinyooka zireme kuzikizibwa taata tuli nfuuzi enyooka ekkanisa enyooka bunyoosi naye jangu oyongere otuseesa jangu otuseeseemu jangu omuliro gwo gweyongeremu omunnyo gweyongeremu tuleme okugwamu ensa tuyambe tuleme kugwamu nsa nkwegayidde omusumba omulungi tuleme kugwamu nsa abaana baffe baleme kugwamu nsa abakulembeze baffe baleme kugwamu nsa entalo zitwale zive mu masekati gaffe entalo bwe zinaava mu kkanisa ensi tejja kubaamu ntalo ze tunaabanga mu taata entalo okukaayana bwe kunaava mu kkanisa bayibuli egambye nti ate okukaayana n'entalo bivaawa nti biva mu kwegomba biva mu kwegomba okw'omubiri n'okusaba obubi n'okukola effujjo kyenva nkwegayirira tuwe ekisa tuyambe tuyimirire bayibuli egambye nenoonya ayimiridde nambula nenoonya ayimiridde mu kituli
Taata tuno tuleme kuba bakunoonya, tukkiriza tuyimirire mu kituli. Taata tukkirize otusembeze, tukkirize otukozese okuziba ebituli wonna omubi we yakuba ekituli. Tukkirize tubeerewo, tukkirize tuyimirire, tuteeke ku miryango ekyobutuukirivu. Taata tuyimirire ku lw'okuziiza obubi. Nkwegayiridde Mukama w'abakama, toganya kigenge kya bubi kulya mitima gyaffe, toganya obubi okwambuka okututuuka ku mitima, toganya obuvundu okutulya. Oyogedde mu kigambo kyo mu Yeremiya 4:4 n'ogamba Yerusalemi naaza omutima gwo guggwemu obubi olyoke olokoke. Taata tuyambe okunaaza emitima, tuyambe otulongoose, tulongoose munda mu bikompe. Gwe wekka gwokebera omutima, omutima ffe gujja tulimba, omutima gwange gusobola okunimba nti nteredde naye ng'olaba ndi bubi. Kyenva nkwegayirira, nyambo nnaalizeeyo, nyambo nnaaze munda, naaza munda mu mutima. Nkwegayiridde naaza abantu bange, nkwegayiridde kuba okuleme kubeerako muntu n'omu okubula. Naaza baganda bange bonna abali ku mikutu gino abawulira enjiri, banaaze Mukama, balongoose nannyini kulunesi zaamu amaanyi abazirika, bakwate ku mukono bonna abaweddemu amaanyi ng'olugendo lubawanvuyeeko, bonna abawulira ng'olugendo lubazitooweredde, bayambe bawangule Mukama. Waliwo abawulira ng'amaanyi gakendedde, nga nfuuzi ezinyooka, ng'amaanyi tebakyalira, agasaba tewakyali, agasoma Bayibuli nga tewakyali, nga buli kigambo kyonna kibatamye, nga buli njiri yonna ebatamye, ng'oluyimba tebakyayagala. Weebali bangi abo nga buli kimu tayagala, okuŋŋaana tayagala, nga naye bulokozi n'obuvaamu ate tayagala, ng'ali awo ayolekedde okkona. Kyenva nsaba ekisa kyo, kyenva nsaba amaanyi go agagonza emitima, gonza emitima gyaffe, obukalu n'obukakanyavu byonna twala. Omutima ogw'ejjinja gutwale, ompa omutima ogw'ennyama, omutima oguteenenya twala, ompa omutima ogwenenya, omutima ogwo oguteebereza okukola obubi, omutima ogujjudde rivenji. Taata omutima ogwo oluusi gugenda ne gutandika okwagaliza obubi. Taata waliwo olw'embanda by'abapoliisi nga bakuba, nga balina be bakuba, ne ntandika okulowooza obubi, ne ŋŋamba ngenda okulaba oli ng'ava eri ng'akatema k'omutwe. Ebyo byonna agasiya oyo mba nvunze, mba nzita, mba nzise, naye twenenya. Byonna tulongoose, otubike, tuleme okulaba ebyo tateekeddwa kulaba, oba tuwugule mu ngeri zonna nga bwe wakikolera Dawudi. Yagamba nti omutambuliza ku mabbali g'amazzi mateefu, nange kinkolere, ontambulize ku mabbali ag'amazzi awateese, neme okuyita we gatabanguse, neme okuyita wali obutabanguko, neme okuyita wali agavuyo, ntwala ku mabbali g'amazzi amateefu. Onkomezengawo emmeeme yange nga buli weepaala egende mu by'obufuzi. Taata ginkomezeewo, kubanga teri kalungi, wajjudde kusala musango, wajjudde kuleeta buyinike. Nyamba neme kufuluma bweru, ebweru waliyo embwa, ebweru waliyo obwensi, ebweru waliyo abakozi ababi, waliyo beesala. Nyamba kabaka w'abakabaka, nkola ekyo kye wampitira, nyamba ekyo kimale. Taata ensi yonna sisobola gy'okifayinga, naye by'oŋŋanyiza okukolako mpa amaanyi gaabyo, by'oŋŋanyiza okutuukiriza mpa obusobozi bwabyo. Nkola ebyo byokka ebiŋwanidde okukola, kubanga ebbanga ddene tuleka ebitugwanidde okukola ne tukola ebitatugwanidde okukola, so nga n'obulamu tetulina. Tetumanyi nnaku zaffe nga ngere, tetumanyi oba enkya tetuliiwo. Pawulo agambye tufa bulijjo, tufa buli lunaku. Yenva nkwegayirira, nyamba okolanga obulungi obw'olunaku lwo, obw'olunaku
kwolwo obulungi obw'essaawa eyo obulungi obw'eddakiika eyo taata nkwegayiridde nneme okwesigulira ku kintu kyonna munnange nneme kuteganira bwereere byenfubyeko bireme kuba bya bwereere okufuba kwange kuleme kuba kwa bwereere enjiri gye mbuulidde abantu ereme kunfa ttoke ensenda be nga nze bampisaawo nga ngenda gye ziteekeddwa kubeera ng'abantu boogera nti oyo yeyambulira enjiri taata nkwegayiridde munnange onzijukire enjiri gye tubuulira abantu ne balokoka onzijukirenga nkwegayiridde nange mbeera omu kwabo abagenda okuyingira obwakabaka mbeera omu kwabo abagenda okusanyusibwa abagenda okuweebwa engule abagenda okuweebwa erinnya eppya omuntu yenna ly'atayinza kusoma wabula oyo aweebwa mbeera omu ku bagenda okuweebwa ejjinja ejjeru nga baliwandiiseeko nkwegayiridde taata mbeere kwabo abalirya ku muti ogubala ebibala 12 oguliko amalagala ag'okuwonya omuti ogw'obulamu nkwegayiridde abaana bange kuleme kubeerako n'omu nga wakubula kuleme kubeerako n'omwambulako neme okutunula mu ntaana z'abaana bange nkwegayiridde mukyala wange aleme okutunula mu ntaana z'abaana be nkwegayiridde tukuumire mu bulamu buno babeere mu bulokozi bakulire mu bulokozi obeetukulize obeerongooseze obejjanjabire obagabirire taata tuyimusa emikono gyaffe gy'oli taata nga nnamwandu bw'ayimusa amaaso ge eri ebibiina ebigaba obuyambi bw'abannamwandu ng'omukazi bw'ayimusa amaaso ge eri bba taata naffe bwe tuba tuyimusa amaaso gaffe ng'omukozi bw'ayimusa amaaso ge eri bakama be naffe tuyimusa amaaso gaffe eri gwe otugabirirenga mu biseera ebizibu otugabirire entalo nga zibindabinda obukuumi bwaffe bubindebinde taata obutalo nga zibindabinda obugabirizi bwaffe bubindebinde emirembe nga gisomoozebwa taata essa emirembe gyaffe gy'emitima nagyo gibindebinde tugenda kubeerawo ekanisa egenda kuyimirira ekanisa egenda kubeerawo nkwegayiridde okuuma abantu bo teeka bikomera byo ku bantu bo mukama tuteekeko enkomera bannaffe abali ebweru bateekeko enkomera neeyo ebibagoba bingi bonna bateekeko enkomera taata embeera zonna eziyinza okubatuukako mbakkirize taata obasembeze wooli baleme okugobebwa olw'ebintu ebyo olw'emboozi ezo zetuwulira mbwate simanyi bwe bakugema mbwate togenda mu ggulu taata wadde sikiraba mu byawandiikibwa newe kibanga kituufu nkwegayiridde kasita tewakiwandiika kireme kubaawo kireme kukola makulu n'akatono kwegayiridde omusumba omulungi twongerewo mu buziba kwegayiridde omusumba omulungi tufukeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi okutendera abanyago okuteebwa okugulawo amakomera eri bonna abasibiddwa mu makomera taata kabaka w'abakabaka twambaze ekyambalo ekirala twambaze obuvumu okuyimirira twambaze amafuta tuwe commitment ey'okusoma Bible mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye byonna nga twebaza weebale Yesu weebale Yesu Kristo weebale omwana wa Katonda. Thank you Jesus, thank you Lord, amen, amen. Mwebale nnyo okutugoberera kama abawe nnyo omukisa mwebale ababaddeko okusaba kama abawe omukisa muli bangi okusaba efellowship esingamu abatono mu nsi naye olaba mmwe muli over 14 ababaddeko nga musaba 15 ng'okyaliko osaba 16 buuyo nga muli mu kusaba kama abawe omukisa twekakabe ne woba waweggwamu amaanyi wakiri ogirenga mu kaseera kano ketusabako prayer is not measured by time, is measured by intensity. Kusaba tukupimibwa biseera kupimibwa kyenyusi embracement gy'obadde okola Katonda kama abawe nnyo omukisa. Thank you.